Ekiriwo oba ekigenda mu maaso omutemu eyakakanya ku baana n'abatemula bamwagaza ekintu kimu kubeera nga ate naye attibwa mu ngeri y'emu nga gye yasse abaana oba si kyo okumukuba amasasi agamuttirawo. Bikuleetedde era nga abamu ku bali mu kuwagira ekintu ekyo ye Minisita Balamu. Honorable Justine Nammeere ono His Excellency Yoweri Kaguta Museveni ate ayina engeri gye yamuwagiddemu mukwano era temwebuuza lwaki oba temwebuuza wa Justine Nammeere obuvumu gy'abujja, temwebuuza lwaki omukyala ali gumite nnyo ddala. Munnange Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni yamuli emabega era ono yakakasizza ekyankwanzi wali nti ye Justine yagenda n'amulopera nga bwe bamubbye akalulu era bw'atyo n'asalawo okubeera ng'alagira akalulu kaddemu okubalwa. Byonna ebyayogera ng'akalulu tekanaddamu kubalwa munnange byali bituufu. Ngenda kubeera nga kutuusaako mu bujjuvu ye omutemu munnange yaleeteddwa mu kkooti ng'akutte eccupa eya soda eya Coca-Cola. Kaakati ekiriwo ku mutimbagano Coca-Cola yo bagamba nti yessaawa kampani babeere ng'ate bagiboola. Abantu bagamba mbu tebagenda kuddamu kunywa soda mbu omutemu soda yamuggyeewo. Lwaki yabadde ne soda mu kkooti? Ngenda kubeera nga kuwa mu bujjuvu ago nagasingakaawo. Oli ku SC News UG kansuubire nti muli bulungi mugyebaleko gyonna gye mukwasaganya eyo wabanga tonnaba ku subscribinga notification bell giseeko videos zino zijje gy'oli mu budde. Outside Construction Company weebali okubeera nga bakuzimbira enamba y'essimu ku screen yo awo eri bakubireko okumanya ebisingawo weereza message ku WhatsApp oba osobola okubeera nga ogenda ku ofiisi eri Mengo opposite Sir Apollo. Sempebwa Property Consultants Limited tutunda ettaka ate nga tukkiriza n'okusasula mpola empaka w'omalayo olotiyo tulina ettaka ku nguudo eziyingira n'okufuluma ekibuga Kampala. Ofiisi esangibwa ku William Street opposite Zai Plaza. Enamba y'essimu weeri awo ku screen yo tukubireko okumanya ebisingawo oba osobola okubeera ng'oweereza message ku WhatsApp. Kaakati katugende butereevu mu video yaffe katutandike n'ebyabadde oba n'ebiri ekyankwanzi. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ekisooka kya byonna yabategeezeza n'abagamba nti mulekerawo okulya omuceere wemba mwagala okuwangaala ennyo kubanga ye talya muceere. Yakomadde okulya omuceere emyaka mingi nnyo emabega so mukomye okulya omuceere mulye ku bintu ebirala. Kaakati ate n'ekirala ono yavuddeyo n'akakasa nga awo yali emabega kwegamba w'obuwanguzi bwa Honorable Justine Nammeere okubeera nti baddamu ne babala akalulu newankubadde box ezimu basanga ng'ate zaakwatiddwako naye era ne bagenda mu maaso n'okubeera ng'akalulu kabalwa era gye byaggweera nga balangiridde omukyala Justine Nammeere nga omuwanguzi ng'obuwanguzi babuggye ku munnakibiina kya NUP Rose Nalubowa ne babeera ng'ate babuddiza Honorable Justine Nammeere. Era Justine yavyo n'agamba nti ye oda yavudde eri ew'abaavu babeere ng'ate baddamu okola ki okubala obululu. Kaakati n'abaavu gwe yali ng'agamba ye Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni kubanga Pulezidenti Museveni yakakasizza n'agamba nti oluvannyuma nga balangiridde omukyala Rose Nalubowa Honorable Justine Nammeere yamulumba n'abantu abalala nga 20 n'abeera ng'ate wegamba amutegeeza nti munnange ekibadde e Masaka batubbye akalulu era bw'atyo Pulezidenti Museveni n'amusaba ekikakasa nti yabadde awangudde bw'atyo ngu Justine n'abimuwa akati ne Pulezidenti Museveni n'agamba kati kakole ki kabaddemu babale obululu era mu kuddamu okubala obululu ne balangirira omukyala Justine Nammeere. Kakati ate Justine yabagambye abalimu nnyo kuba tagenda kubavaamu ate Parliament agenda giyingira n'okulayira ajja kulayira naye nga akatambika kano era Honorable Justine Nammeere mu ngeri y'emu ekyankwanzi wali munnange mu kwogera yagambye Pulezidenti Museveni nti eddagala mu malwaliro ga gavumenti teri nga abalwadde babawa kimu Panado naye eddagala eddala babasindika ku zi pharmacy gye babeera baligula. Video yino Pulezidenti Museveni ng'agamba ate kwosa ne Honorable Justine. Our granddaughter Nammeere, I want to introduce you that young girl who was a very young girl when I went there. She was small. Now she has been a fighter in Masaka. They almost killed her. You know, when you are, I think she may be honest. That's why they want to kill her.
been fighting corruption there. They had cheated her results. You tell them the story how you invaded Miato Waistura. She came to kill me, so I said, please don't kill me. I'm not somebody who believes just stories. So I said, what proof do you have? They gave me some contacts, which I checked, and they confirmed their story. How they were changing the results, announcing different people, you can imagine. And government people were involved, police and so on. So I moved in, removed the police commander there, removed him. Then I also made some, I talked with the electoral commission, they removed the returning officer. That's how they had a recount. Your Excellency, Mr. Chairman, my name, members, Your Excellency, Mr. Chairman of this session, my name is Justin Namere Nsubuga. I'm the woman member of parliament elect for Masaka City. It is a new dawn for us in Masaka City because for the first time in a long time, Masaka City is having a member of parliament who can attend the retreat in Chankwanzi. Our MPs have been in opposition for a long time. So it's the first time we are having an MP in 15 years in Chankwanzi here. Your Excellency, as you were teaching today, as you were giving your keynote address, you were very clear that if you want people to prosper, discipline, no corruption, or at least to the least, zero tolerance to corruption. Your Excellency, I will give an example of the regional referral, which is situated in my constituency, Masaka City, but I also whispered to a number of members here, and they told me there isn't much difference with the health centers, the government health centers in their areas. The doctors are there, there's an improvement, the nurses are there, but Your Excellency, we don't know where the medicine disappears to. Ugandans have to buy medicine in government hospitals, I think apart from Panadol. We need to be honest with each other today, as members of parliament, especially of the party, which is the government in power, the NRM government. Where does this medicine disappear to? Number two, Your Excellency, in your teaching, you always guide members of parliament. I've been listening from the side even before I became an MP about proper appropriation of the budget. You say that it's better to have a focus on given sectors and get more from that than scattering government resources and then you get nothing. I would kindly request you, Mr. Chairman, to expound on that so that you help me and maybe other new members to understand what is the better way to go. Because you once gave an example that in 1986, when the government was new, between about 10 years from 1986, more money would go to defense because government needed to fix issues of security. There was a rebel group in almost every corner and all these other insecurities. So government gave more money to security and fixed that. But today there is spilling, we're all over the place. So I humbly request you, Your Excellency, that you expound on that. Thank you so much, Your Excellency. Your Excellency, my name is Alfred. Wetuli dia wange Justin ne womulaba ayogeza eryanyi ne womulaba mukamba mwennaku zino ate taagala kumanya naye nga ku side wano omutemu ye yaleeteddwa mu kooti naye kampani ya Coca-Cola eno abaana nga bagiwalabula nga bagitwalaganya anti munnange omutemu mu kooti yazze nga akutte eccupa ya soda eya Coca-Cola. Abaana bali eno bagamba tebagenda kuddamu kunywa kooko, Coca-Cola bagenda kumuboola, ye bali mu kwebuuza ani amuwa engoye zaakyuse ezo eza buli kadde buli wajja mu kooti, ye ani yamugulidde kasoda ako n'akamuwa, omusajja lwaki bamuwadde soda, kwegamba bannayuganda bakambwe nnyo era kampani ya kooko simanyi naye nga eri mu kattu wenjogerera kubanga omutemu takkirizibwa kunywa soda yadde takkirizibwa
kukwata yadde kwegamba takkirizibwa ne yadde okulya naye nga omutemu ebyazuuliddwa ye bamukebedde era ripooti eyavudde mu basawo ng'eraga nti omutwe gwe mulamu bulungi taliiko yadde akazoole taliiko yadde ekikyamu ku bwongo omusajja mulamu bulungi nnyo ddala kubanga era abamu bedda bagamba nti okusinziira ku ntunula ye entambula ye ebikolwa bye mbw alabika aliko ekikyamu ku bwongo naye bamukebedde era ripooti eyavuddeyo ebyasomeddwa mu kooti nga ripooti eraga nti omusajja mulamu nnyo taliiko yadde ekikyamu ku mutwe mulamu bulungi naye ng'era mu ngeri y'emu kigambibwa nti ono bakizudde ng'ono alina banka accounts ez'enjawulo mu Uganda alina banka mu DFCU alina akawunti mu DFCU Bank ne Stanbic Bank ate era mu ngeri emu alina ne mobile money account ez'enjawulo era amanyi okujja ssente mu banka n'abeera ng'azisindika ku mobile money account ye ate kw'ossa n'okujja ssente mu banka n'abeera ng'azikozesa ebintu eby'enjawulo nga n'omwezi guno ng'ennaku z'omwezi 2 yaggyayo ssente ku mobile money account ye era nga n'abeera ng'azikozesa by'ayagala era ng'ennaku z'omwezi 2 omwami ono yakubirako poliisi ku emergency call yaabwe yabakubirako ko kaakati mu ngeri emu yapangisa n'emmotoka ekika kya RAV4 ng'eyo gy'abadde ng'akozesa okubega kw'ossa n'okubeera ng'ateeka pulaani ye y'okutemula abaana mu nkola era omwami ono yazuuliddwa ne passports ez'Amerika 2 kw'ossa n'amasimu 2 laptops 2 US driving permit nayo yabadde nayo era awe tuli mukwano naye nga musajja abadde n'akasente ku akawunti ye kubaddeko akasente abadde alinamu oba olw'okuba yakolerako mu Amerika emyaka egiwera naye nga ababadde bawakanya ebigambo by'omukulu Lumbuye nti omusajja ono yaliko mu Amerika oba kino kibalekawa kubanga bamusanze alina passport za Amerika 2 namba alina kw'ossa ne US driving permit ya Amerika naye nga bino bye bimu ku ebyo ebyabadde mu kooti ate tugende mu maaso. The accused operates bank accounts in Uganda with DFCU and Stanbic banks. Copies of the bank statements will be relied upon at trial. The police investigations further reveal that the accused operates a mobile money account on his telephone number 0769 582620 in the names of Christopher Okello Onyum, where he carries out routine transactions for different purposes on different days, including on the fateful day of 2nd April 2026. The accused also operates routine bank-to-wallet transactions from his Stanbic Bank account, his mobile money line 0769 582620. On the 2nd of April 2026 at 11:09 a.m., the accused transferred UGX 200,000 from his bank account to his mobile line. At 11:11 a.m., the accused transferred UGX 195,000 from his mobile line to mobile number 0772 966 956, which belongs to Annette Ago, indicating the reason for the transfer as School CRRL on Voom. The mobile money printout shall be relied upon during trial. On the morning of the 2nd of April 2026, the accused moved from Chanja through Clock Tower to Bunga and Gaba, the scene of crime. The accused call data record shall be relied upon during trial. On the 2nd of April 2026 at 11:25 a.m., the accused's phone made a call to the police emergency line 0323 112 112. The accused's movements prior to the crime were tracked on the police CCTV surveillance cameras. A CCTV analysis report shall be relied upon during trial. Prosecution shall, among others, tender and rely on the following exhibits. 1. Physical evidence, the blood-stained knife, other knives recovered from the accused, and blood-stained clothes of the accused person. Documentary evidence, post-mortem examination reports on PF 48B, accused medical examination on PF 24, the charge and caution statement of the accused, telephone printouts and KYCs, mobile money records, bank statements of the accused person, immigration travel reports, identification documents of the accused person, payment receipt of Gaba Community Church,
scene of crime report, court orders, CCTV analysis report, DNA report, accused previous sanitary reports, accused certificate of good conduct, accused driving permit, among others. On digital evidence, the prosecution rely on PF17A, digital forensic report, police CCTV analysis report, among others. Mr. Kello, this is the evidence that the prosecution will rely on during your trial. You're committed to High Court for trial at the next convenient High Court session. This is where you will take plea and you have a right to apply for it. Omwami ono yasindikiddwa mu High Court ate omusango era gubeere nga gugenda mu maaso n'okukwajja nga gukwajjiza eyo. Naye omulamuzi we Makindye mu kooti yagambye nti omwami ono ajja kubeera nga alina omukisa kwegamba ogw'okusaba beyiro. Kati bo bannayuganda kye baagala nti asabe beyiro bagimuwe ajje eno ate munange bamwanguyizeeko okubeera ng'atuuka ew'omutonzi we, kubanga kirabika amateeka tegagenda bakolera bo kye baagala, kubanga bo baagala kimu omwami ono abeere ngattibwa. Tebaamwagaza kusibwa mbu asibwe emyaka 5, simanya asibwe obulamu bwe bwonna. Bo bamwagaza ekintu kimu kubeera nga ate naye akola ki? Nga attibwa nga naye we yasse abaana abatalina musango, abaana abato ddala. Kakati nga ne Minisita Balamu naye ayagala omwami ono abeere nga attibwa, era Minisita Balamu yabadde ayagala oba bamukubenda bukubi mu masasi kwegamba afe aveewo olw'okutta abaana, kubanga obujulizi bwe buli bamusanze n'ekyambe ekiriko omusaayi, bamusanze n'obwambe obulala bungi, ate ng'era ku ssiini wali buli kimu kyonna kwegamba obujulizi bwe buli, tewali gamba mbu ate byambu ate biki. Musajja yattira ddala abaana, ate kw'ossa n'okubeera nti aliko n'omwana omulala gwe yatta n'abeera nga atiisatiisa maama w'omwana oyo. Naye nga ku sayidi wano kambeere nga nkuwa omwami ono ate naye alina kyagamba ku mutemu ono. Vidiyo yino. Ekintu kiri kimu kyokka ky'osobola okuteekamu ssente zo gwe munnayuganda ali ku kyeyo nawe munnayuganda ali wano ku ground, ate ssente zo ne ziba nga zeekubisaamu ebeera real estate, libeera ttaka. Era nga nkubiriza naddala bannayuganda abali ku kyeyo, kubanga nange kye mulimu na kirimu era strategy gye nakozesa, muteeke ssente mu ttaka, kubanga ettaka ekisooka ligenda kuyamba okukuŋŋaanyiriza ssente, ekyokubiri likuyamba okukuumira ssente, ate ekyokusatu ssente zo zibeere nga zikuzaalira zeekubisaamu. Onaagenda okukomawo ettaka ly'obeera oguze obeera osobola ottundako, awo n'otandika bizinensi. N'olwekyo mbakubiriza muteeke ssente mu ttaka, ate ne mbakubiriza okweyuna ffe abassempeebwa Property Consultants Limited. Tulina estates ku nguudo zonna eziyingira n'okufuluma Kampala, ate mu bbeeyi ensaamusaamu ennungi ddala. Tulina estate ku Masaka Road miliyoni 15 n'ekyapa. Tulina estate ku Hoima Road kuva ku miliyoni 10 n'okweyongerayo. Tulina estate ku Gayaza Road. So teeka ssente mu ttaka, ate ffe bassempeebwa weetuli okuba nti tukuyambako okuinvestinga mu ttaka ettuufu. Ettaka lyaffe lyonna liba lya byapa, ate ng'ebyapa bibeera bya ku mmeeza. Omuntu asse ne mu Genesis nga bwe mbakootingidde verse, bw'oba ofulumiza musaayi naawe fulumya omusaayi. Nze kyenjagala nammwe abasinga kye mwagala, naye bano waliwo aba human rights n'ebirala bo bagamba tugende mu kooti. Kale tugende mu kooti, naye kooti eyandisaanidde yandibadde kooti martial. So ono omusajja omutemu kalibutemu ayassa abaana bana, ate nga neyatta n'omulala oli abadde atya nga yamutiisatiisa nti oliogera ndikutta. Amawulire ago ngafunye wano n'oyo tugenda kumunoonya omukyala gwe battako omwana, naye aveeyo ojja kusanga nga kino ekisajja kibadde kitta n'abaana bemuwulira be basse ku bypass n'owalala, nga omutima gwakyo hobi yakyo yakutta abantu. So we are going to Balamu Balugahara Minister ye okuva olunaku lwaluli
ayagala omusajja ono akubibwe masasi ku State Square mwamulabanga akyogera ng'agamba omusajja ono oluvannyuma lw'okutta abaana bana tasaanye na kubeera mu kkooti asaanye kuttibwa. Obusungu buno Balamu bw'ayina buva ku nsonga nti mu bwongo bwa Balamu alowooza omusajja ono yazze atta abantu wano mu Uganda bonna bonna. Mu ndowooza ya Balamu, ye Balamu mu bwongo bw'alowooza nti omusajja ono ye yatta abantu juuzi ewa Muwanga Kivumbi 10. Nkutegeeza nti Balamu alowooza nnyo bambi era wakiisa tayagala bulamu bwa muntu kuzanyirwako. Balamu mu bwongo bw'alowooza omusajja ono era ye yasse omukazi ono kubanga ono agamba bamukwata ne bamutulugunya mpaka bwe yafudde. Era ono omusajja ne ye yamusse oyo gwayogerako eyasse abaana. Nkulaga obusungu bwani bwa Balamu nti bwakitegeevu okwagala omusajja ono attibwe. Tuludde nga tubuuza bannange fayiro ya Muwanga Kivumbi abatta abantu abo bali luddawa ne ku poliisi teriiwo. Kati alabika Balamu yakitegedde obusungu bwe nti omusajja oyo ye yatta abantu abo abewa Muwanga Kivumbi. Balamu akulaga nti ye mu bwongo bw'akirowooza nti omusajja ono lwaki tasaanye na kuweebwa mukisa kugenda mu kkooti asaanye kuttibirwawo. Mu bwongo bwa Balamu alowooza ono omusajja ye yawandiika ng'okulonda kuwedde tweet n'apostinga ng'agamba ati nzise abawagizi ba NUP 22 ninze Bobi Wine wa 23. Mu bwongo bwa Balamu alowooza ye musajja oyo. Mu bwongo bwa Balamu omusajja oyo amuyinako obusungu yasse abaana abana alowooza nti omusajja oyo ye yatta abantu nga 18 Novemba 2020 abantu abasukka mu 10 abattibwa olunaku Robert Kyagulanyi Ssentamu bwe yalukwatibwa eruuka. Mu bwongo bwa Balamu alowooza ye musajja oyo lwaki akoze ekivve nnyo era lwaki amuyinako obusungu tasaanye genda mu kkooti. Balamu mu bwongo bw'akirowooza omusajja oyo yali yagenda natta abantu wano jjo ly'abalamu 29 ogw'omunaana nga 10 bwe baalemesa Kabaka okugenda e Bugerere. Nkulaga obusungu bwa Balamu nti bw'amagezi bw'akitegeevu ku musajja oyo bwamulinako lwaki tasaanye nagenda mu kkooti. Kuba ezo fayiro zonna zenjogerako abantu bafe abo battiddwa tewali fayiro. Mu bwongo bwa Balamu alowooza nti nga 10 omwezi ogw'omusanvu 1989 oyo omusajja ye yali omujaasi yali aduumire Essoloti eyakwata abantu abaali bateeberezebwa okubeera abayeekera n'atabawa mukisa kubatwala mu kkooti n'abasibira mu container eya train ne bakuma wansi omuliro abantu abo ne bafa. Ekiziiro bubi nnyo mu container kye bayitadde Mukula Masaka. Bantu 2 n'obakwata n'obasibira mu container. Abantu beteeso de Mukula Masaka. Balamu mu bwongo bw'alowooza yoyo kuba n'eyo fayiro tetulina muntu mu Uganda mbyafaayo byayo yali akwatiddwa avunaanizibwa nti ono ye mujaasi ya komandinga Masaka eyo tebaaweebwa mukisa kutwalibwa mu kkooti kwewozaako ate ng'era mu Uganda 1989 kkooti zaaliwo eziri. Omusajja omu eyawonawo ku bantu abo abamukula Masaka abaafa over 68 abaafiira mu container yagamba nti baafa muli bwe baali munda ye ekyamutaasa ayina munne gwe yeegayira nti nfuka mu kamwa kubanga abantu baafanga mu musana mu bbugumu bagamba container wansi bakumyeyo omuliro ng'abantu ekibatta nkalamata ne baggwa ne bafa bwe batyo. Baatuuka ku level eyo yakuba nti omuntu yeegayira munne munnange nfuka wano nange ngenda kufukamu mu kamwa. Kati Balamu akulaga oyo omusajja oyo alabika yakizudde yali akulira amagye ebiseera ebyo. Abo nabo tebaafuna bwenkanya. Balamu akulaga mu magezi ge omusajja ono amulinako obusungu tasaanye nagenda mu kkooti olw'ensonga ye yakomandinga olutalo olwalimba omusinga abantu 10 n'omusobyo nabo ne battibwa nga tebafunye mukisa kugenda mu kkooti ng'ate kkooti weeziri. Balamu obusungu nkulaga bw'alina nti buli very genuine. Oyo omusajja mu 2006 waliwo omusirikale gwe baatugamba gwe bayitanga Kapiteni Magala eyatta abawagizi ba FDC nga bakumba wali Emmengo. Basatu mujjukire gende Luziro labo bajali kitegeeza ne Magala si ye yabatta yono omusajja nkulaga obusungu omusajja oyo fayiro zonna ez'okutemula abantu mu Uganda ezitabaddeewo yadde yoyo omusajja era yakikola. Obusungu bwa Balamu bwa kitegeevu bwa ddiini bwa kizadde. Mwebe mutta mugenze ne mutuukiriza olugero lw'ekisoga omusoga akoba nti enoni enkulu neeyegere sente okunya mu kisu. Enoni enkulu neyegeresa ento okunya mu kisu. Muze mutemula abantu wano buli lunaku buli mwaka tubagamba banaye mutemula abantu. Kaakati banna Uganda batuuse okugwedda lunga ekintu kibamanyi mu bwongo kya kutemula.
kati mutemu munnamwe mwe mulaba kiyakoze kikyamu nnyo tasanyi na kugenda mu kooti nga mmwe mutamudde ne mugenda ne mukola ne zitweet byonna byonna ensi neeraba omuntu ng'agamba nze naakatta 22 embwa za Nuupu ekyo ogwo si musango kati zonna fayiro mulinga abazimuteekako nkulaga Balamu nti ategeera nnyo alina bambi ekisa era minisita alina amagezi nnyo alumirirwa eggwanga lye n'abantu obulamu bw'abantu abawa ekitiibwa mwitegeera ekyo byonna bye muzze mukola okutemula abantu ng'ensi ekuba enduulu bannange mulekere okutta abantu emitwe teginnaba kuva ku bifuba aba bemwakatte wa Muwanga Kivumbi efayiro ya Muwanga Kivumbi teriiwo mukiteekera ku musajja oyo byonna kansuubire obutemu obwo bubali eno ni enkulu neyegere sento okunya mu kisu ebikolwa byammwe ebyokutta abantu kati biyingidde mu bannansi bakimanyi nabo kati nti okutta kya bulijjo ng'akanyonyi akato bwe kayiga nti maama apama mu kisu wano nange kati kitegeeza kya bulijjo kati kye mukola nga muvaawo mwasama asaanye kuttibwa eyatta aba Muwanga Kivumbi mwamutta eyatta abantu n'agenda ne ku post ye ne yeewaako obujulizi nti twakatta bati mwamutta tobamanyi gwe Balamu bamuleka bw'abantu abo bonna obwana kati obubonaabona obw'abantu abo bonna bamusse waliwo omwana kabaka amini kulemesa Robert Kyagulanyi Ssentamu lwe bamukwatira eruuka batta omwana owa senior 1 owa Lubiri SS wali mu paaka ya Usafi oyo teyali mwana abantu bemusse bonna kya bulijjo kati mutulaga wano mulimu amagezi nga atenga mmwe bennyini ebikolwa byammwe bye biyingidde kati mu bwongo bw'abantu ne balaba nti okutta abantu bya bulijjo tubadde tubayimbirira respect obulamu bw'abantu mulekere okutta abantu emirambo giri wali teginnaba kuvundewa Muwanga Kivumbi musiba omusajja ku bintu ebitaliimu ng'emirambo abantu bali mu ttaka mwabase kati mulaba kati sawe no muvaayo n'olaba mbu bateeseewo okusaba ne minisita aleese obubaka okuva ewa president nonsense ono omuwala baamutulugunya mpaka bwe yafudde oyo omusajja yamutulugunya oyo obusibulamu mussa abantu abasukka 200 bukyanga Robert Kyagulanyi ajjambye obufuzi myaka 7 gyokka tubeegayiride bannaye mulekere okutta abantu egyo nno gye emirambo gye tulabako gyokka balina mu 500 kubanga tulina abamu be tutalabanga mirambo bangi basebuufu tubeegayiride mulekere bannange okutta abantu kati mmwe mutufuganga bwe mumanejinga ebiraalo byammwe ebyente bwe bagita nti eyo ne bwe bagita teyina makulu anti eyente yange lwaki ogisse naffe mutudwala bwe mutyo kati olaba ng'okutta abazadde abantu abakulu si kikulu ekyo naye okutta abaana ogwo musango ng'obwana buno oba oliawo abamu ku bantu bemuzze mutta baŋŋanda zaabwo nga kyekyabuviiriddeko n'okuba nti nabo kifa olw'okubanga bwe batta ab'eŋŋanda zaabwo temwateekawo temwakola kisaanidde kati muvaayo mwasama nonsense obulamu bw'abantu bonna bumatalinga ninze Henry Maganda Matiya kyowolo otudde gwoyagala kuzimba oli mufuna mpola tomanyi wa kutandikira tukubire fe aba Lusege Construction Company fe tujja kubuulira w'otandikira oba ofuna ssente mmeka akaka ssente tujja kagattagatta naawe ofuna akayumba we weebaka tebakulimba nti ssente z'okuzimba bazikuŋŋaanya nti kankuŋŋaanye bwe naaweza obukadde 4 nzimbe tojja kuzimba nti kankole emyezi gyange 10 ndyoke ntandika okuzimba togenda kuzimba wabula woonootandika bwoti n'ezizimba tojja kumanya gye zivudde bweti kutemya kwa liiso ng'ennyumba eri ku bbiimu kutemya kwa liiso nga tumaze okusereka mpola bagamba ddiŋŋana amawulu agajjamu omukuto tandika kati tandika n'ekyo ky'oyina gwe tosooka kulowooza nti ky'oyina kitono sooka otukubire tukugambe nti ekyo ky'oyina kitono yongerako gwe kuba ennamba zaffe kwe ziri oba nsobola okuzisoma wano 007 56 888 587
eya MTN eri 0789 412 124. Twabagambye nti woofiisi zaffe ziri Mmengo ku kizimbe kya Byandaala bakiyita Nayiga C Byandaala. Tuli ku level number 3. Bw'ova bwoti ku Shero Mmengo ekyaffe kwekyotuukirako. Jangu tuzimbe. Tolowooza nti toyina ssente nga tonatuuka mu woofiisi zaffe. Jangu mu woofiisi zaffe ffe tukugambe nti z'oyina tezimala. Nenze nti wa z'oyina kw'oyagala okutandikira zimala era zijja kutandika.